n'alinnya mushenge video nammwe sebo mogezi w'Obwakabaka era kikiridde w'ekitiibwa Katikkiro sebo Honorable Mathias Mpuuga yali komishona waffe sebo Dr. Bedi Wanika ababaka ba parliament mwenna abali wano ba mayors abakulembeze mwenna ku mitendera egy'enjawulo bakungubazi bannaffe basebo ne bannyabo omukama mulungi era obudde bwonna eno bagita Sama Uganda Media etambulira ku president nabaweereza kigenda mu maaso tutandise omuva muganda waffe Pascal nasemba okujja wano twali tuwerekera mukadde waffe Mathias Nsubuga birekeraawo samumanya kiseera kinene nali nakamumanyira ebbanga ttono kubanga nali nakatandika okunyumya naye nga mpita muganda waffe gwe bayitanga Elvis Kintunsonyi era mujjukirako nickname ye mukulu oyo bamuyitanga 55 kubanga enamba ye yali 0772 500 so Mathias Nsubuga oyo twamuyitanga 55 tasooka n'okumanya nti muganda Pascal nze Pascal namusinkana London bwe nagenda ebiseera ebyo Ssengo nga yategeka concerts Pascal yanzija ku kisaawe mu mmotoka eyakabi nafuka mukwano gwange ate bwendi nti njagala nnyo emmere eyawana ewaffe era nga Pascal yafeni kubeera London bwe mbeera London nga mbeera nga ali e Uganda Pascal nafuka mukwano gwange nafuka mukwano gw'abantu bangi nnyo era nkakasa bwe yali wano Pascal yamukwatako mu ngeri ey'enjawulo so kitalo nnyo baganda bange business community yaffe efiiriddwa nnyo tufiiriddwa nnyo omuntu ono era mwabe London mukimanyi era overtime tujja genda tukifiiringa mpola mpola kiddala tufiiriddwa omuntu ow'amaanyi nnyo kitalo ddala namala emyaka 10 nga sidda London ng'abasinga wano muyinza okuba mumanyi nti oluvannyuma lw'okuvaayo emyaka 12 egiyise no si 12 gyokka kuba gyali 214 nange nengatta eddoboozi lyange kwabo abaali bawakanya ebisiyaga nenyimba banteekako envumbo ne bangoba ebungereza era nalina kumala genda mu kkooti nenda okumusango baloya ne bawooza ne bannayuganda ne bavaayo ne beekalakasa nti Bobi Wine lwaki muganye okudda ebungereza okusobola okudda e London naye okudda e London kyanaku nti nali mbuzayo naku ntono nnyo okugenda e London ate ne batubikira nti Pascal yafudde asanga amaka ge gali devastated family ye kyatukola bubi kyayongera otukola obubi beebaza mwenna mwebale kubeerawo olwa family ya Pascal omukama abawe omukisa baganda bange nga tuwerekera muganda wange Pascal ize netonde kulwa muganda waffe Abedi Wanika engeri yeyisiza wano kiri nnyo tekifaananya bulungi kamera weeziri wano tuli bakulembeze muntu w'ekitiibwa tetuli bato mu myaka so mutusonyiwe olw'ebyo kubanga obanga gwokulembera ttiimu obanga gwokulembera ekibiina nze ali wano nze president wa National Unity Platform era bonna nze nabatwala mu parliament so obunaanyizibwa bwange omu ku ffe bw'avaayo n'akola ekitasaana naye nkakasa nti si bwatera okuba era nkakasa tujja bisootinga ng'abooluganda nsaba nammwe mu kiseera ekituufu mumusaasiranga temusooka munyiigira mu understanding buli nsonga bw'ogiraba n'amaaso ag'ekisa tojja kusooka kunyiiga ojja kusooka kyandastandinga bwe mbadde nvuga nga nzija mu kkubo nze ndowooza bingi ndaba ekkubo lye tuyitamu nga ndaba obwavu ndaba embeera ndaba obuyimba bw'abantu baffe n'endowooza bingi naye nga kiri buli wamu nga tulikola tutya naye nga tetweyama baganda bange njagala okubategeeza nti yesu wabaawo obuntuntu ebyo bibaddewo nze nange we nali eyo nga mbalaba tabagiti balwanidde eno apataebana era NRM balwanyi atabefdis bibaawo ebyo era buli muntu akulembera ttiimu ojja gisuubira okubaamu ne mu famire mwennyini tinaabamu ayinza okusobagana ne muganda we ate n'atabuka n'omuzadde n'amutwaliramu so tukyandastandinga nga naye njagala okubategeeza abaganda bange mwenna abali wano n'abatulabeeyo ku mutimbagano
ekizibu tono si mulabewo Waiswa Abedi si mulabewo Abedi Waiswa si mulabewo omulabe waffe ali omu bamuyita Yoweri Kaguta Museveni. Ekizibu kya Uganda kiri kimu Yoweri Kaguta Museveni bana balala akozesa bakozese naye nga kyekizibu kya Uganda. Era njagala okubategeeza baganda bange sifunanga mukisa kulaba mukulu wange Mathias Mpuuga ne munnange nsaba okutegeeza amaaso g'abantu nti sikulinaako obuzibu bafaana naye nedda tuli bantu ng'omukulembeze yes mukulu wange yasobya ate ne yeetonda obuntu ne understanding era muganda wange nze nakosonyiwa mu mbeera eyo. However banaye nsaba tuwuliziganye kati ekyo ne tukivaako tetukirwako nnyo kubanga Uganda erina ebizibu bingi nnyo. Baganda bange ekizibu kya Uganda ye Museveni. Museveni akozesa amaanyi n'akozesa sente ezo bwe zijja n'aziteeka mu bantu baffe bambi olw'embeera. Tunuula ku mulenzi ali wali nga yakuba bbulooka nga zamulimu okwokya kubanga talina zanku bwe bajja ne bamuleetera sente t-shirt ya Muhoozi ne bamugamba yambala eno ajja kwambala eyo. So yembeera eyo ate n'atagetinga abakulembeze mummwe n'agamba kaakati guild president gwe balonda gwengula n'agamba mu parliament kanfunani tamongo gwe balonda gwengula. So kitukakatako ffe nga ffe okubeera abantu, kitukakatako ffe nga ffe okukola ekituufu. Mukulu wange muwe ekitiibwa era tewagenda kukyalo lunaku lwonna zivoole mukulu wange ono kubanga mukulu wange omulala kyanaku nnyo nti ate nze nyina okulwanya bakulu bange era bakadde bange mbasaba munsabirangako. Mwena abali wano mbasaba mu byonna byonna tubeebaza obuwagizi ne munteekangako mu ssaala kuba neesanga mu mbeera nga bwe mba nnwanyisa omulabe nyina kulwanyisa mukono gumu ate guno omukono mulala gubeere nga kulwanyisa abantu bange abankwata neme kulwanyisa mulabe. Ekyono kyannaku naye nga kijja kutereera kyannaku nnyo okuba kitwe bino bisanyusa Museveni bino babali balwanidde eri ate naddala ffe ng'abantu bawano waliwo ekigendera okututeekako ekyo kuba mu gyenkaaga bayagala nnyo tuteekako nti abaganda bankwe, abaganda tebaagalana, abaganda tebawuliziganya, abaganda babbi. Si bituufu ebyo naye oli bikonfaminga afunayo omu ku mmwe afunayo gwe musinga okuwa ekikwagala n'amukozesa. Banaye nsaba obbasaba ekyo tufube tukikomye. Bwe twali wano nga tuziika birekeraawo yali mmawo yali wano wenyini wenyimiridde n'abagamba nti ebintu by'okukyankalana birekeraawo nga kwotinga linyala birekeraawo, ebintu by'okulyanga namwekwe birekeraawo n'ebirala biyise bifaanana bwe bityo. Emyaka giyise tugenda koma ddi. Nze nalina emyaka 4 Museveni we yajjira kati nyina emyaka 42 ndi musajja mukulu nzadde abaana ngenda nakuzukuza. Lwaki mu biseera byaffe bino tetukomye ekyo ekintu bataata bamaama ate ffena tulina okuvunaanyizibwa. Nze bwe navaayo ng'omuntu wa bulijjo sinze nali nsaanidde nze saasoma nnyo sijagamba nze nsinga obugezi sijagamba nze nsinga okumanya ebyobufuzi naye najja kuba nali nnyina ebinyiga era tetwajja na bannabyabufuzi ne tukuŋŋaanya abalala n'abamu baali tebatukiririzaamu. People power amaanyi g'abantu era njagala okwebaza mukulu Sebamalo baaliwa akyogeddeko nti buno si buvunaanyizibwa bwange oba muntu yenna wabula mmwe tobalaba twatuukirira mmwe naye twakola enjawulo era Museveni n'atutya nnyo. Yensonga lwaki tekibanga mu byafaayo bya Uganda okutandika okuwamba abantu nga ku Bwamini kyatandika nga Kyagulanyi amaze kujja. Muntegeera baganda bange era n'akozesa buli kyasobola okukozesa kubanga yatya nnyo. Museveni yatya nnyo abantu naye omugezi omu Malcolm X yatugamba no one can make you a slave without your permission. Tewali asobola kufuula muddu nga tomuwadde lukusa. Kati Museveni talina gwayinza kukozesa okugyako abaffe bennyini ng'abakolonialisi bwe baakolanga ng'ajja n'afuna kimwesiga n'akozesa oyo ne mukkiriza. Kaakati ensonga lwaki Museveni basooka kunteekako mmundu Bobi Wine bamukutte ne mashini ga myezi 2 mwabiraba Maluwa bannange ne babatta na guno gwaka emmundu zange sizirabako ezo. Ekyo bwe kyagaana lwomukya n'amugamba muveeyo temujja musobola bajja kutegeera mwe muli bange
ba Andrew Mwenda n'abagamba muveeyo n'afuna bannakanguubi n'anoonya baganda n'afuna bamasajja mivule n'anoonya baani kubanga bo bali believable. Ekyo bwe kyagaana ne bagamba tuleete emboozi ky'endala. Oyo musosoze mmawange ekyo kibiina ky'abaganda that's Baganda Party. Ne batambuza ekyo naye bagenda okulaba nga Katonda yabitegeka dda omukazi gwennyina si Muganda. Mukwano gwange gwenyidde naye ebbanga lyonna musajja munobbi. Bano bakyali bange aboogezi b'ekibiina basajja basoga ako ne bagamba kagaanye. Ne bagamba kaliwo akalala. Kyekirala kye. Wabisiyaga. Awagira ebisiyaga. Bagenda okutunulamu ne bagamba lindako ono si gwe baagobeera ndani kubanga bakanya ebisiyaga. Ono si musajja mufumbo. Kati ekyo bakyalwana nakyo. Naye n'emboozi yonna gye baba baleese bagiyisa mu bantu baffe. Kyekyennaku ekiri awo bagiyisa mu bantu baffe. Bannange temwekanga nga mulabye oba senga wange oba maama wange oba muganda wange najja n'abagamba oyo Bobi Wine ali abafu. Tekibeewuunyisanga kubanga ababikola balina amaanyi gonna. Balina sente zonna. Bw'oba olwana ne Museveni, oba olwana ne Bank of Uganda, oba olwana ne Uganda Police, oba olwana ne UPDF, oba olwana na buli kimu. Mwani mwebuzaako lwaki nze Kyagulanyi Ssebaagulanyi Ssentamu Mitembo musajja Omuganda temumpulira ku radio yaffe? Mwani mukyebuzizaako ekyo? Akibuuza muganda wange Medi Nsereko wanziramu otya? So baganda bange munsabirangako Mukama nsobole okungumya kubanga nange olumu ntendewalirwa. Sina bumanyirivu bw'amaanyi, simanyi, sina experience mu ngeri gy'odiringa na mukulu wo atuuse n'okufuuka mukaddewo. Sina experience bw'odiri okola otya nga afuuse ekitagazo okukikola otya ekyo. Simanyi, nsaba Mukama mpa amagezi ndiringe nakyo. Simanyi bw'okikola nti musoowaganye mukulu wo ate nga musajja mugezi. Baganda bange njagala mbabuulire. Honorable Mpuuga mu ekitiibwa musajja mugezi nnyo ate sibakungangako mukyawa, sibakungangako muvuma. Era mbagamba bulijjo temukikola. Ne bwe mbanze ndisagrinze naawe Honorable Mpuuga tetulina kutuuka ku level eyo kubanga batutunuulidde tuli basajja ba Kabaka, tuli bakatoliki. So ne bwe tuba tuwugambagana amazima, ne bwe tuba mu public tugagambagane kino nekino. Tudisagringa tetukkaanya na Museveni. Munange sitera kwagala kwanyisiganya naye engeri gyo raises ensonga njagala nzitaanye bulungi nnyo nti ekisookera ddala munange ffe tetukkaanya na Museveni, tuli balabe ba Museveni. Era omuntu yenna ayina akolagana ne Museveni tulaba nti akozesa mukozese kuba Museveni togenda kusinga Kisekka, togenda kusinga Bakayiira, togenda kusinga ba Lwaka na Lugunda, togenda kusinga Besigye Bakateka, togenda basinga. Oli musajja mutemu, oli muyeekera. Omuyeekera aba amanyi ebintu bisatu nakubba. So solution eriwo ate nga entuufu. Ffe nga ffe tusituke tukyuse ensi yaffe. Tuyinza obutakkaanya, tulina okubeera ba mukwano, tuyinza n'okuba nga tetukolagana naye n'ensi ffenna tugiinako omugabo ate omugabo gwe gumu. So tulina okukola kye tulina okukola baganda bange tusobole okwejja mu mbeera eno. Otherwise abaana bajja tutunya bagamba abo abasajja abaali basoma, abasajja be twalonda baddanga ku mikolo kwerangiranga, baddanga ku mikolo kuyombagananga. So mutusonyiwe olw'ekyo basebo ne banyabo. Gamba waggulu njagala obategeeza nti number 1 tetukkiriziganya na muntu yenna avuula. Buli mukisa gwenfuna ate olaba ne ku mbeera eno ng'abantu basitula amaloboozi gaabwe ababanja Ssaabasajja Kabaka besiwakanya batuufu kikola. Naye mbakubiriza bannange buli kimwogera mukyogere mu kwewa ekitiibwa ne mukuwa ennono yammwe ekitiibwa. Mukyogere mu buntu bulamu. Mulina eddembe okubanja Ssaabasajja Kabaka, nange ekinnumira muli ne nsirikira muli. Naye mbasaba bwe muba musitula amaloboozi gammwe mumanye kikyoyogera ekyo bajja kisiiga ffe kati babeera ku social media. Mulabe muganda wange abadde wanaagamba mmwe abo bantu bo siganye buli omu kati abambadde obukofiiraano abangi sibamanyi na bamanyi. Namwe mulabe kati mumanyi na kumanyi. Si musango okumpagira, si musango okwidentifyinga naffe. Naye munnange bw'oba ogenze mu bantu ng'oyogerera enkyukakyuka bakulabira mu kifaananyi kya Kyagulanyi. So mutuyambe mwogere ebintu ebituweesa ekitiibwa, mutuwonye okutulangiranga ku mikolo nga wano.
kisoose kibagamba leero kibagamba buli ekirala abatatutegeera mulamwa gwaffe ki people power kiri ku ki NUP kiri ku ki bannange tetuli batemu tetuli bakyamu tetuli bawemuzi tetuli badde tetuli bawagizi ba bisiyaga tetuli bantu bawatuzi ba ntalo wabula twagala nkyukakyuka mu Uganda tunuulira oluguudo olwo n'onganzija ate ng'enguudo mu Buganda ne mu Uganda olina okwetoola nyingi nnyo wano mu Uganda kansa aliwo wanguzi okusinziira ku biwandiiko bya Uganda Revenue Authority tufiirwa triliyoni namba triliyoni ze biliyoni 10 biliyoni erimu biliyoni 10 ezo sente zibulira mu nguzi tulina road network oba amakubo gonna agetoola Uganda ag'ettaka n'agakolansi kilomita ziri 3,600 ezo sente zokka just zebabba singa zikwatibwa neziteekerwa ku nguudo nsobola okutereeza enguudo za Uganda mu myaka 3 nga buli woyita ziringa ze London ekyo kisoboka ab'Ebungereza mukimanyi nti Uganda ngagga nnyo mu by'obugagga eby'omu ttaka ne mu bantu abagezi ngaffe munange tuli bagezi lwakuba embeera gye batusibyemu so twagala okukyusa ebyo twagala okukyusa amalwaliro gatereere amasomero gatereere Bannayuganda babeere nga ne bojja nga tokkaanya nanga kitulwanirira ekyo kikyanzijayo nesimbewo bassebo ne bannyabo si just kubeera president nze maze emyaka 15 nga bampita president si kuvimba si kwenyanyonyi nze maze emyaka egituka 2 nga ndi superstar nga musasula busasuzi okundaba naye ebyo byonna tebikasa abantu bwe baba bali bubi bassebo ne bannyabo ne bw'oba mugagga otyanga olina obukadde bimeka naye nga weetoloddwa abaavu ng'weetoloddwa abaavu 99 nga gwe mugagga omugga obeera omwavu ow'ekikumi enjawulo wakati wa Bungereza ne wano kiri nti ebungereza ne bw'oba mwavu otya obwavu bwo bukoma mu nnyumba bw'ofuluma obeera ng'omugagga yenna onyumirwa obugagga bw'ensi enguudo ovugirako nnungi bw'ofuna accident oba bufuna ki amalwaliro malungi amasomero malungi naye ate wano ne bw'oba mugagga otya obugagga bwo bukoma mu nnyumba yo bw'ofuluma oba mwavu nga bano ba Eddie Mutwe ne bw'oba na ssente meka ne bw'oba n'obukadde bimeka ng'obutadde mu nnyumba ofuluma enguudo mbi amalwaliro mabi asobola okwoterako data direct nsaba ntereko data direct weyafuna accident kubanga esimu kwenyeza ogulira data gye nkozesa live nsaba sobola okungulira data direct angulireko data direct ku my Airtel Eddie Mutwe yalaba obaoli awo nyinza okuva kuba kinyozi nange nembeera ne saluuni yange nyinza okuva ku kyekyaleeta ababooda abo n'abantu bonna nga tebeesimbye okutugoberera era ndi musanyufu nti baganda bange abana bannabyabufuzi batwegattako ate nga mbakkiririza mu kuba mmanyi bagezi kuba mmanyi bino ebintu balinamu experience era ky'oba olaba tekyampa buzibu kubawa bifu mukadde wange Dr. Bed nsonyiwa nkuddiŋŋana naye munnange nze kusinga okwagala Honorable Mpuuga yenze namulonda okubeera deputy president yenze namulonda okubeera leader of opposition nze namulonda okubeera commissioner nze naawe nze nakulonda mukadde wange so bino sibikola mu bukyayi bannange nyinza obutakkaanya nammwe naye tutunulire kinene ekitusinga kuba kino kye tukiikirira kinene okutusingabanatunuulidde batulinamu essuubi ate bye tukola kati bano abaana bato balaba bibagenda okukola abantu tebawuliriza byokoze era batulagira kubikola soba olaba tufuba okumakinga sure kyetwagala okuwa Abannayuganda tukitandika n'okikola obuyinza bwennyina obutono soba olaba nnwanyisa enguzi ne bw'oba muganda wange ne bw'oba mukwano gwange ne bw'oba wakitiibwa otya naye n'okola ekikyamu engeri yokka gye nsobola okugamba oyo Gaddafi nti tokola kikyamu ng'alabye n'omulala mugaana okikola so kyekigendererwa baganda bange njagala obeetondera bwe mba byenkola bibanyiiza naye nyongera obbayo beetondera kuba sigenda kulekera awo mazima nja kuyimirira ku kyenasuubiza abantu sigenda kolagana na Museveni sinagenda kunyumya na Museveni mu kyama Museveni kyayagala okwogera nange kyonna akise mutu lwatu tebe tudimandi nga biri simple twagala free and fair election kulonda nga kwa mazima na bwenkanya
twagala tudiza abaana baffe nga abasinga yabakwata eno Masaka, yabakwata eyo wammwe, yabakwata eyo wa abaana babuza abaana ba Buganda tebalabikako. Tubaagala oba balamu babatuwe tubatereeze, oba bafu babatuwe tubaziike mu ddembe. Twagala okulaba nga ssente z'eggwanga tezibbibwa mu nguzi. Muze mulaba nti tulina parliament yaffe naye yafuuka clearing house. The speaker asobola okubitwenga sente billioni nnya gwe zitega ku akawunti naawe ojazijjayo zindi tegana bino biri open. Nti n'ava ku ekyo n'agamba nti ekyo tekimala kyekiriwo ekibbibwa n'amabaati ne bagabba. Kati wasebo ne banyaboze bwe mulaba nga nemeddwa wano Museveni kuba ekkooti yaziwamba, parliament yagiwamba, buli kimu yakiwamba, ne ŋŋamba naye Museveni amaanyi gano agajjawa. Ne manya nti bano badikiteeta sente bazijjawa Bulaaya. Njagala bategeeza buli ali wano abangibwa miliyoni 2.5 n'omwana omuto. Esente ezo baazeewola mu linnya lyo gw'olina ozisasula oba omwana bambi omuntu asobola saba atereko data direct ye buli munnayuganda n'owoolunako natekwesiza Airtel agenda kugwako. Kindly please nsaba busabye. Gwe bateekayo Thank you so much. Zizo namba zange zipenize ne ŋŋamba ate nze Bobi Wine gwe bamanyi baana batakuti ne ŋŋenda ne ŋŋamba ab'Ebungereza temuddamu kuwa Museveni akakwata abaddu. Tulina sipiika mubbi, tulina president mubbi n'abalala. Kyova olaba olwavaayo nga niitamu ngo bamukaba ne banne. Nina essanyu mbategeeza nti mu kiseera ekitali kyawala wane Museveni okutta abantu baffe n'okubawamba naye twamutwala mu kkooti y'ensi yonna, era gye bujja naye ekibaluwa kibakumpi ne kijja kuyita. Si nti tetumwagala naye twagala Abannayuganda okufuna eddembe lyabwe, era nze mu busobozi bwange kola kye nsobola. Bawagulu nga mbasaba bannange munsabire bino mbyogera naye simanyi bbanga lye ŋŋenda kumala nga ndi mulamu. Kubanga bwe mbagambye bwe mba nwanyisa omulabe nwanyisa mukono gumu, siwanyisa ebiri kuba nnyina okugugula omulala, nnyina okulekayo baganda bange bantema enteega. Nnyina okukola kye nsobola okulaba nga nabo mbalwanirira, naye nnyina essuubi nti olunaku lujja kukya lumu nga tuli ku mukolo nga guno nga tubeetondera nti bassebo ne bannyabo biri bye twali twakkanya ne baganda biri bye twacankana ne baganda bano baatereeza. Yesubi lyange. I refuse to give up on my brothers. I refuse because manyi nange lwachalumu ngembiri zange myaka 5-6 gise ebiri zange zalinga za masinyoli nali samba na masuti nali neyimbira music wange naye olw'obwetaavu bwaliwo nenvaayo. Tetwagala okuteeka mu baana abalala bonna bonna, twagala tukiikirize bato baffe. Mukama tuyambe ne bakulu baffe bakiike. Mwebale nnyo bassebo ne bannyabo okumpuliriza. Sembayo beetondera olw'enneeyisa ya mukulu wange naye tujja bitereeza Ssaabasajja Kabaka wange. Ngambe mukulu waffe. Tweyanze President National Unity Platform. Tujja kuyimba ekitiibwa kya Buganda oluyimba lw'eggwanga nga Mukama Katikkiro amaze okutuusa obubaka bwe ekitiibwa n'owakiyimba. Funa obubaka obuva embuga. Honorable Kawalia naye